enkuba negenda kutonnya kakati waliwo kana akavubuka akati okukima kuno kukyala amazzi oli wakuno kukyalo mbeera kuno sinyawo kakati waliwo akavubuka akati okukima kuno amazzi kabrani okamanyi nkamanyi akakima amazzi eri waggulu wakatulabiddeko taata nakalabyeko ejjo mu tawuni naye badde bakakubye bubi nnyo naye sinaddamu kalabo nakabyeko mu tawuni ewaggulu ngaakoze eki simanyi nange badde akoze naye badde bamukubye bubi nnyo kati simanyi gyali kati osobola okukasanga nga tugenzeeyo abula sijja kulimba simanyi kati saawa zino bengeri gye badde bamukubyemu gye badde bamukubye mami onadda nja komawo kataata nali kutute naye nga nekyasiriiwo era gutwalabwa naye onadda wampubi kafaananyi nga mwana wo wali oli mulamu buli kimu nga okifuna naye nga nawe mukama akujjuludde nga mwana wo yali mwene embeera eno kale byansi ayo bakagudde muno kataata boli olowooza ogenda tuuka wa ebifulukafuluka bino bwe tamanyi obyebakamu kana akalenzi kalazeewa tokambi konna kabadde koogeza ennaku naye omusanzi yalina kyeyaddaliddeko awo wajjidde aza alina konna konna keyaddalidde eggulu tumugjewa kati kani ntino bikuwasana ennaku bannange watiisa gwe kuba ennyumba esannagwe eno nnyingi kati ndaba wanengera kakekakeera n'abantu bannange tobaakola atya Amanya gange yenze Nyondo Rosette. Amanya ze Nyondo Whitney. Gankola ne Nyondo Glim. Tuli wano ku Nyondo Glim Beauty Sport. Nga twagala okubanjulira products zonna ze tuleese. Tulina ekizigo kyaffe kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde. Kizigo kirungi nnyo kya nakyo naye n'abaagala okolamu ka brightening tukikola. Tulina products ez'abakyala, ez'abaami, ewamu n'abaana. Products zonna ze mulaba wano eno za Nyondo Glim. Tulina ne bedroom products gamba nga tightener, pulling, eddagala infections, water, appetite, penis enlargement. Tulina manpower n'abakyala baagala okuba nga ate mukola ku hips, mwagala okuba nga mukendeeza embuto. Tulina beauty spots eza Nyondo Glim ez'enjawulo, Enyanama ne wano ekisozi. Mu UAE tusangibwa Dubai ne Sharjah nayo tulinayo branch. Mwana watu gwa batasobodde kujja kutusinkana we tubeera tuli tusobola okuba nga ate tukuweereza yonna gy'obeera oli. Ekyo kirungi. Sewulira nnyo obulungi kiri awo. Kama tusasi. Nawe obanga weewaayo okuweereza eggwanga. By all means oba okola ki? Omala gakola ekyokola batyo wali. Ate nze ndwawo n'okugwa ku ndiri ne bagamba nti Rosette bw'oba weendibwa ku ndiri ne banteekako eccupa we bati mugali Rosette rest in peace. Rest in peace. Olwawo nnyo. Atojja. Naye kimamu bano abaana abafolowinga bamanyi embeera zange naye omwana yaze n'ambuuza nga Rosette. Ndikola videos zino zoli mukuba naye nga there is something what happened wabadde ki? Abantu abasinga banneebuuza lwaki obeera n'amajambiya lwaki obeera nakiiba naye nsooka kukola nze emirimu gwe mulaba wano ettooke lyagudde. Kati tusooka kukola ki? Kola mirimu. Kati tukoleyo wansi gye tuva then tukola ki? Nemujja ate omwana talina wala nnyo gye tukola ki? Of course ne wetubeera. Anyway musibye mutya badiya muli mutya munzikirize in such a style okubanjulira manager waffe Nyondo Media wane Uganda. Agenda beyanjulira bawe ku ki ku mannya ge. Zijjukira one day twaliko naye twali tunakati twali mu kukola naye. Yana ngamba Rosette mubufuzi abeera dota wange. Muzo butagenda nnyo munda wala nnyo naye nga indi muganda wa maama we kiba kitundutundu kubulamu of course kiba kitundutundu kubulamu maama wa birungi tumuyita biru gye twakula tukola ki tumanyi kati maama wa biru nze ndi muto wa maama we kati n'olw'ensonga eyo yasoma bulungi nnyo
Mutikkira awedde emirimu era alina emirimu gy'akola era mukyala wa buvunaanyizibwa nnyo naye engeri gye nkolamu ebintu yaŋŋambye maama olina engeri gy'okolamu ebintu oluusi gye ndaba nti mulimu ekikola ki ekibulamu omuzungu yagamba two heads are better than one kati onda wenslidinzeemu ba wekiganye nga gy'oli nga wooli nti kati asinga bano bagamba lwaki mu employinga nnyo abafamire yammwe twalugere si mu employinze okubanga olyasogamba olwaki kiba kibi twatugende ye yeesaliddewo n'aŋŋamba I'm willing to help you freely without payment ekya payment kirikola ki kirijja nga twagadde nga tubaze ebitabo ne tukola ki kati omuntu ayagaliza te omuntu afaayo kubanga yaŋŋambe n'aŋŋamba n'okungamba rozeti nkulaba nga ova Uganda ogenda wa n'ogenda ebweru n'ogenda Dubai bw'ogendayo bano abaana baleka bali staff abasinga kubanga abangi obeerawo wane stories nyingi eziba z'okukola abaana bakubeeramu essuubi kubanga tewali wane gwe tukwatako nti mulikaawo nga just akola ki abundabunda nedda kitibwa balime tuyinza okudireyingamuuko but gye biggwera era tumanyi tukola ki tumanyi tukiggusa so kati nampa idea eyo era saawa eno mubanjulira nti any day from now or anytime from now omumulaba nga aweereza temukola ki temwebuuza nti ate kati who is this one natwala tugende yaba akola ki yabeera aliwo kubanga naye alina omutima ogw'ekisa oba ogufaayo gufaananako ng'ogwange kubanga alina n'estori gye yankubeerako ng'akaaba amaziga nanga kati munnange twala tugende n'olunaku olwaleero twali twaguringa agenda kujja ku ki ku Monday kubanga alina okubeera ku ssomero lyaffe n'otuyambako ku bintu ebimu kubanga musawo mukuba nti musawo bingi byamanyi kulamu bw'omuntu ne ku byenswa agenda tukola ki tuyambako era abadde wakujja ku Monday naye nyina story eno gye nalabye bannange yabbuula banaye story yankutteko nnyo mwana gwe okulaba story eno naye yamukutteko yekisomuleeta alabe ku mwana ono omuntu bw'aba afudde n'ava mu bulamu guba musango sokosoko mbuuliremu kwati omuntu otuka okutulugunya omwana twakussa bwe lityo kati oyinza otya okulaba omwana wa munu nga mazima asula awo nga maama we nekitabe baafa amaka gabwe gyegali kale kwegamba gamazima mayindi wakujja wano Monday naye eyo ensonga yankutteko nnyo kubanga programu yange gye nakola ne maama kutandika kukola ku Monday naye olw'eyo ensonga nagambye kale at least kangende newe naba nyina mutwalo ng'omwana at least afune ekyokulya natuuka n'okuba nga anoonya ekyokulya agenda akima amazzi afune ekyokulya era na maama alina kitaawe eggulo nayiseewo kamugezi nga nfaidde ku mmere saakalabye ennaku zino mbonyeebonye ebigo ono omukazi kiyankoze omukazi yankuludde bwaba gundi bano bwe tuli kudiringamu bano ababonyabonya abaana b'abantu baabwe abantu babaki bwe tulimu naye omukazi oyo neesibo naye alina omutima omama w'abajiwani eyo sitori y'omwana yankutteko nnyo nze siza kulimba era nkedde ku makya ningamba ndi wagenda Monday ku mulimu gwe twatira okukola mbadde nyina sookako ogendako mu nnimiro nnimira ddala omwana n'asulaawo ekyasinze okummalamu n'amaanyi byetuyadde ndaba kino kisaanyi mu mutwe kati neneebuuza ye bw'aba yeebassa ekiro tabisulamu anti munaye kati kabako nekyenkubuulira ayinza bba n'omwana ebintu byaka abisula bagamba naye mukama ndowooza akuuma anti bagamba ti Katonda amanya abanaku be kati omwana asobola okusula mu kisaako ekyo nga bw'okiraba naye mulimu buli kika kya kisolo kimanyi nti kiri poisonous ebisota bino obusagwa kati nze olaba just exciting ya mumbeera oyo omwana asobola okusula n'abako kyaba nakyo gwe n'oyitamu buyisi tewali kyasinze kummalamu maanyi kuŋŋamba mbwe mba sirina kyakulya ngenda kasasiro wallaayi munnange abaana neŋŋamba bannange ffe netubonaabona naye ate omunnange n'okuyamba nako si kibi asobola kujyayo nga sirina jambiya nze natidde namweraba naye mukama atusaasire busaasizi ndowooza si byangu naye nga bannange nga bwe tugenda okulaba omwana ono waabeera maama ono nnyondo obudde bwonna mba temumulaba mmanyi wendi story zammwe muzireete temugaana zeeta wendi nja zikola live mujja kundabangako products nja ziranga bane mujja mutuwagire mataka like temujja just kweta stories ddala mwa abaana ata abali ebweru ate n'abali ebweru agenda kudda twabeeyanjulidde ngenda kukweyanjula maama tukya ate kati bwetwogera
batugenda ku mwana waffe mune tukole ki tulabeko n'okulabako oba gyayinza kuba kyankutteko nnyo era nze bonna mbyoga njasobola kukulaba ddala kituufu omwana wabaddeyo bakawafaanana omwana n'atuuka okubanga kati enkuba ye bw'etonnya kankubuuzi anti yagamba kwabeera ng'etonnya ayagendako omugonde kati obaggalawo bwe batyo kati saawa simajjala ate nga omukyala yagambye nti omukyala amugobawo bayoza baba babbi baba bamugoba ne waliwo ekiyumba akati wakamera simanyi sayidi gyaliko naye ekituufu kiri nti yasimanyi nsabosoko oyanjulireko bantu akati bannange abatulaba abatuwuliriza kyemanya mujja kundaba nga siri mutya ku feesi zammwe kubanga ndi muno mu Kampala mwempangaalidde mwenafumbirwa ndi maama kyobula nti eno story yankutteko nnyo kuba nange ndi maama amanya nze birungi ndi dokita naye mu kubeera dokita ate tekiŋŋaana kwasaganya birala naye byansobola okukola ki ate nze obulamu bwange njagala nnyo omuntu ali down to earth maama ono gwe mulaba akola emirimu mingi naye ebintu byakola mwaka tekisinga okubeewuunyisa tasasula kyokka ate ng'akola nnyo kisinga okuba story zammwe ze mulaba baweereza ne mukola ki tasasula ate yateekamu kinene obudde transport ne mumugamba nti ndi Masaka ndi simanyanga Mityana najja n'akutuukirira aye n'atakoma okwo kutuukira n'okuyamba n'akola ki n'akuyamba n'oggusa n'abamu atuse n'okubasitula abaleete ne ku ki ne ku mimiro n'olwo omuwala gwe nalaba gwe wandiisa wano mugundu bagiyita batya nyondo expert bano ab'amataka oyo omuwala yali afumbiddwa oyo omusajja omusezi n'azaala omwana biki n'amuyamba eno story kati bagamba bangi so anabamenya bangi sobola kukola ki so kati just kyenyiza obbagamba nze wendi ngenda kukola nga naye mujja kundaba nga wali mu Uganda mujja kundaba nga agenze ebweru ate mujja nakundaba oluusi nga tendi bweru naye ate oluusi mundaba Uganda nga ndi naye so kati wendi naye obudde bwonna tukola ki kati mu just kye mulina okukola okumusasula kiri ekintu ekyo nze kati kyenyiza okubagamba ono gwe mulaba okumusasula mujje mugule ekizigo abaana mujja tusome ku Nyondo skilling what school mujje tusome amataka mujje mutuguleko ate mumulaba bannaye ebintu ebiba by'amazima biri mu kamera nagende waba gundi kansala nagende waba kyamani sente zaabwe mutereke naye ate ekikulu nti obuzibu nze bwennyina abawana abo ate bawulira ne babba omuntu n'abalaga nti ndi w'amazima manya abana bameka bali mu inbox yange rozeti nyambako na masite zange zamu ate mujja mumaze kufuna bizibu mujja mumaze kufuna bizibu naye beera ebweru funa omusaala go tereka naye by the way nokutereka sozi tereka sente zo tereka naye kati wano ime teyamugulira ettaka kati yamugulira ettaka nawulidde ime kati ebintu byamutabuseeko ate ettaka litunda wale tutule bakasa mujje mugule ettaka lya ime bana agala kuddayo mugule ettaka lya ime Majina ni uwete kaya ibade ya mwere. Nizo kewazo mnege kwa nina mwrade. Mnege kwa mwenda wengejenda seno. Neba naye mwebaze media. Bino mwandi bitegereddewa. Mwebaze nyo social media nno. Kati chemba gambe checho. Nga tugenda mpola ndawo nomwana wakola ki. Weyeba kachemba gambe mujje mugule ettaka. Mujje mugule ekizigo munyirire. Media yotta toyina okumanya nze njagala omuntu ogwo. Aveya gamenti ze rozeti yangamba mpaka kadde ka sentence njogenzi nkole story kali yo bambi mpa yogo nachiwedi kati kye mulina okumusasula kyekyo munange okutuwa ku kasente bana naye bannangu omwana gy'abeera baabi bola annange gwe balise amataffaali oli benadde agamba naye etu yako bibino wanene gwe naye kati bali abantu tebasobola mugubawo era omanyi abantu basobola okwekengerera n'ebintu byako bibyo Katonda naye tekaliwo bamisaaga ne gulo nazzeewo okwo tekaliwo naye kati kino taswasanga kama Katonda anti muno mulimu ebisa taswasanga kintu nga kyekweseemu anti kati olaba mama nga bwe nakugambye Katonda manyi abanakube mwetembula misota era yalabako omusota yalabako muno omusota yegwe naye
Kinyiza yeso kugamba ensi eyina ennaku. Awo omwana yafunye omukisa. Omwana yafunye omukisa baagala okumuzaala we bali bangi. Nze nkugambye nadde nzija mmande tukole kubanga ye program yaffe etutandika okukola ki tukole naye laba nze leero ne ŋŋamba kale ne bwe nnaba nnyinamu omutwalo omwana kangumu agenda afuna ekyokulya bannaye omwana n'agenda talonda tebigudde bambi yakwegayiridde maama onaakomawo nawulidde nga nfa kyokka banange kale ndowooza ku kapati kasize n'okuŋŋamisa kaŋŋende leero nawulidde nga nfa onangambye mami onaakomawo kalowoozamu nga kyanakyo nga wagenda n'okireka kyenyinza okubagamba kisinga okunkaabya okiraba mwenna abali eyo temusirika bw'oba oyina ennaku gy'oyitamu bannaye tosirika lw'ovaayo olaba n'omubbi bw'ababba abantu bakuba enduulu okujja okukola ki basobole kiki ekyati gwe nokutiisa watiisa eyo oyinza atyo omwana okuba nga yasula wano naye kati abo abasajja tebamugoba nga bagamba nti mubbi kale kati agenda wali waggulu n'abayambayamba omwana mazima n'atukugenda ku street naye mukama kulamusiza ssebo nga tuza kasangawa teri abiriti waggulu bakati biki bannange azo bageze kukima amazzi ku kyalo nange nayisewo eggula ekiro katusoba muno saamulabe nga mwekeddeyo ku byokulaba abantu bazibu naye ate nemunoonyezaawo tuyinza kutandikira wa nejjusa oba lwaki ate nakaleseewo ne wallahi nange kale ennaku leero nenga kale singa bambi nomanyi nti kate nkukubire esimu ekyolozo eki naye nejjusiza nageze nkalabeewo nadde ngenda kugamba naye omwana oyo kubanga bwe naddayo wali ku ssomero lyaffe ne musanga awo enkya nigwera omwana gy'abeera kati sooka olinde kati ate amazzi agakimawa anti waswaliyo oluzimbu nawulidde asombera abantu amazzi nange kakati kiyinza okubeera kiri bweki kiba kiyinza okugamba kaloloso lyo abano abaana inoddugadde n'okuddugala bannange nakedda mukulima just kulu kwe kunnuma ndowooza nti mulaba ebyo byonna kufiiriramu naye ate era ne bw'abeera afiiririra mmwe bambi temubeeranga eyo ne musirika bw'oba olina ennaku gy'oyita muvaayo yogere bulojja mu lujjudde ofuna abakuyamba bangi kitegedde abakuyamba bangi n'abakwagala bakola ki bafunika weebale nnyo maama ne baba nze kyona omwana okoze sitole naye baaba negundi eno tunakuyitawo ogendako olusi alinamu ekokekeke yatonye bolusi alina mwakola ki mujja waleero ate munnange ejjo kati kanjogere kindi ku mutima natidde eno waliyo ebisaanyize bannaki kati saa zino eguli ekinuma kati saa kyendi kwejjusa kale mpulira obanga ejjo wenazze kati kanjogere amazima buli muntu ajajigenga bwakola ki nga bwalabeera okozibu kyenyina abalango kiraba kizibu kyakuba na buli mwana kubanga era waka eyo nyinayo ssebo ki nakambuuze bwe musanga ayengedde mubba oba mmatulako butoozi oba towedde ggwe nengasanga akengedde nkaleka okaleka munange okaleka oba n'osaba ate munaye omanyi abantu bedda oyinza okukikwatako n'osigalirawo ng'oyimiriddeawo omuntu akuloga ssebo olwakafenensi bufenensi tunaalya kuno akati kimenyaala okugamba nemulooza nyina amaanyi naye nze ne bwabula nkimanyi gati gwe nga wakola sitooli ye munnaki ojja kumunoonya atandikiraawo tutambula mu bintu bya gundi bya kurisikinga anti ekyemba obbagamba tunamunamunabenza kusasula kakati kyempulira mpulira ng'ogunsinga omanyi kati naye omwana we maama yakwegayiridde nnyo mpulira ng'ogunsinga simanyi buli mu wagenda kunsalira musango manyi munanga abantu they can easily judge naye ekituufu kiri nti nze nalowoozaamu obuzibu naye maama kati singa saana kusaana mu kyoyogera buli gw'onaasanga mu kizibu otwala bannaye ogenda bateekako ogenda kati abantu bo abagamba okusala omusango mbadde nzija bazogamba ndi arrogant ate by the way nno kambagambe
abantu abatamanyi ono omukyala ono omukyala yakyasinze okubeera omukkakkamu kati kankibagambe era buli ali eyo ng'olina sitole yo totaagana kugamba mbu sigenda genda kukola sitole yange nono omukyala mukkakkamu actually nze leka mbagambeyo kino bw'oba wakasatira ono omukyala mukkakkamu soka oteeseyo ku ba YouTuber ab'enjawulo awo male osembyeyo ye ojja kukola ki awo ojja kujaaji nga tolaba kujja kumusembera don't judge kubanga nze ndaba stories zaakole zisinga ziba ziri so touching era singa tezaali touching temwandi komenti nze lwakino nkyogedde waliwo omuntu eyazze mwini box yambaye sagadde kyogera n'angamba Rosette newa actinze kala ali muzadde tazaalanga kata alinayo wadde mwana kale kyannumye nempulya nga ate oba ogonsinze nengaba nakosa mutima buyo okoleko oyo omwana mu kisaka naye otuba ne gungamba ngenda tula abaana waka mpaka jinzi kati baganda bange bonna wajjudde abaana ogenda bateekawa ewa maama eriyo abaana ogenda bateekawa wona oyini nange wendi okitegeera kati mukwalanize ndi wa musajja kati leka nkubulira amazima ogenda batula abaana ogenda bateekawa kati just kitulina okukola osobola munabo nabo munabo olusobola tumanye so mukwala n'omutwala nogali kamugenda bere ne kitulina okukola n'omulekayo ate n'ebivaamu ebirala kitulina okukola kati nga mwe munnange abakomenti nga just kyemulina okukola togwa kyetulina okukola kati mwe abakomentinga okusinga okukomentinga sigenda kiyita nonsense kale osinga okukomentinga kale kitagenda kugattako kale muleete ebigenda okugattako kati nga nze bwensituse n'enzija nengamba kamunoonye ndeeteyo omutwalo guno ye siganye kati nze ndi part of this company because I'm now the manager nti watali Rosette ate nze nkola ki nze ntuulawo sigenda gamba nti nsituse ku lwankubadde nkola ki naye nsituse ate nzigire mu kifaananyi ate nga kya muzadde na muntu akola ki alumirirwawo kitegedde tera afaayo kati gwe okubeera kuli munnange n'okola komenti ez'okuyomba ez'okuvuma nga bamanyi okunvuma n'akatima akabi oli mubi naye nga nange kalengezaako alejjukira ndi mpulira kakoona kyebisaagi kati ng'olabye nekoseza eddigondi esole yafuuse enkoko y'omwafu bannange kati okusinga okomentinga jangu kale tolina mulimu omwana ekintu kya komentinga gikwate kale tekako ebiri ogamba omwana oyo afuna ekyemisana nze kyo sikyagala tokyagala kye sikyagalira njagala nnyo omuntu omanyi ze bana nasaagala basabe kati omanyi kye bagamba kale mumuwa omulimu omanyi kye bagamba okuyigiriza omuntu obavuba ekyennyanja other than okukubira n'okimuwa ze bana sibakozesa kyegyo era I don't tell anyone, I will not tell anyone to give them money or to give them supporting ya sente. Give them support obera kozi oyimba otya nze musawo kile kyala yaza kajja kizi ekyo sina maanyi olane munaso jwale work without play makes you the nze musawo zakasawo kaya plan nengwa nyine kyala yaza kinga rozati kuyimbira muti nze musawo zakasawo mwende kabu nage gundi ali kazi yani wini ajja nkube copyright wangi kyokaba abambye alinayo akalimu alinayo kyokkola kale oyina obuyambi bwonna bw'osobola okuwa omwana ono atakima amazzi ayana amazzi gakima kufuna atakima amazzi natagenda sema ate kozima amatafaali kyemba mukola mukoleshi mujje mumufunire ekyokukola eno waliyo oluguudo tulina akalenzi ketunoonya kati akubeera buno okakimakima amazzi oba okamanyi natoli wa muno anagera babebi anagera bajaana mwana w'abandi obulamu agamba bano naye ba stranger ekuba eno liri luddawa nkulamusiza maama omwana gyabeera amakubo bagagukira kubo linkahi maama ontwala wa eno si trespassing you are really trespassing antunoonya bbuula munnange
Bula! Oba tudde wali kuba amataffaali. Nagize nayisawo eggula ekiro libanga bitumanyi waali. Ayisawo okuba nga teyasuzeewo. Ojja kugenda mu gundi eyo watakizwa kutuuka. Negula wa tugwa mu ttooyi. Naye gwe gwa mu ttooyi. Bula! Banange ttooyi yiino. Ate sebo ayo bakagudde muno kataata. Bula! Bula! Olowooza ogenda tuuka wa? Ebifuluka bino bwe bitamanyi obyebakamu. Kano akalenzi kaalazeewa. Abeera mu bifuluka buli asobola okuba nga yabaseeka awo. Naye emisana bw'alaba abantu nga tebamulaba ng'afunako naye waakola bwe yeebaka bambi wabula kibi nnyo. Amaaso basulako mu bifuluka. Bula! Nze nga tubuze kuba amataffaali. Tubuze kuba amataffaali wali waabeera. Atera kudda ssaawa mmeka? Abaddeyo kino we nabadde ŋŋenda. Kubanga ekiro ebintu ebiraba nga we nabirese nakati ndaba we biri. Tubuuzeeko kuba amataffaali bali oba akomawo ssaawa mmeka? Ate munnange nabwo obuzibu bwe bubeera. Osobola ogenda obuuza kuba amataffaali naye takimanyi nti abeera wali n'oleeta obuzibu nabwo bwakubiri. Mukama Katonda. Ojja babuuza b'amataffaali. Ate kyo tuwadde olw'omuntu abadde asulawo naye osanga asulawo mu bubba n'ogenda okukomekkereza nga babuuza ani abadde asulawo. Kati naawe bannansi ennaku nze wenkwatidde tugwa bambi. Tunoonyeza buli wamu naye omwana abuze. Naye Mukama Katonda nze bannange simanyi. Omusajja yagamba nti akomererwe. Bakomererwe abakola ki? Bula! Abakola ebikola beereeta amagezi. Wano wagate nawe ayita. Ate obuzibu ennyumba ezitannagwa gye ziri mpitirivu. N'empulira omutima gunnuma. Nina ekirowoozo kye nfunyeemu ate. Kirowoozo ki mukwano? Ono omwana saali muleseeyo eno. Nze kugambye eggulo. Kuba yagambye bannange onaakomawo. Oba naye bwe wagenze essubi ne limuggwamu. Naye bwe wagenze essubi ne limuggwamu n'agamba naye olowooza anaakomawo. Eno waliyo ekkubo. Kyeka waliyo ekkubo kuba tulaba abantu abavaayo. Ate obuzibu bw'endabuye eno ky'abantu bazimba mu bisaka maama. Tewaliwo bulabe abantu bazimba naye bazimba mu bisaka. Bajja ku nnondo experts tubawe ettaka eggogole kwaffe tali mu bisikosiko. Annange buli azimba tatemawo bisiko buli annange. Era nno bbula kyakasi waakulabika. Muno tewandimuliseeyo bannange. Kale singa oba onkwera nti ogamba n'okugamba ate obatwale buno n'abateekawa. Naye wandibadde oboogera naye kale. Nakyo kye naloose. Okwegula nazisawo nga saamulabye.
Makatonda. Sika kyangu okola sitole eri sitole yankutteko banna. Oba kubadde nti nze ala balenzi. Oba kubadde abaana abange balenzi. Mwe munnaye abatulumirwa nnyo abaana abawala mbu bambi. Naye te munnange n'abalenzi nabo bonna nabo babeerayo n'ennaku. Kitegeera ekintu ekyo? Kati sikitegeera kye tugenda kukola bannange. Tokambi konna kabadde koogeza ennaku naye ogw'omusanvu yalina kye yaddaliddeko awo wajjidde. Alina konna ke yaddaalidde eggulu. Tumuggyewa kati. Kani ntino bikwasa n'ennaku bannange. Kati mwabuze ne banneiba tutya okubabuuza kuba ate osanga tebaagala. So kulabeko wano wano bange waliwo engeri yakakeeka sooka ojja olabe. Nebo nga ekintu ekifaanana nga kakeeka. Kwe tabanga jene yebakako wano. Olaba ani mama Katonda wange nange wantu watiisa. Gwe kuba ennyumba esannagwe eno nnyingi kati ndaba walengera kakeeka n'abantu bannange tobaakola atya. Olamusizza nnyabo. Kaakati tunula eno waliwo kano akalenzi ke bayita Brian akati okusula eri wali eri wansi kati okukima kuno ku mazzi wakalabyeko katonotono tonakalaba. Bino ebibala obimanyi? Biriwa bino babita batya? Kano si matugunda si byangwe. Nawe si matugunda. Waliwo naawe eno ensuusuuti. Nti ensuusuuti. Mbadde manyi waliwo ebitunda ebyakula bwe bityo. Ensuusu ate nze mbadde nfaanidde muno ng'ebyangwe. Kati babikola batya? Ensuusu babiryanga nva kati bakisusumbula. Olaba bajja okukuba ffe. Sigenda binoga naye baaba nze binyumidde. Kati okusabako tebatukuba. Tusaba. Kuba babitundako. Tugende tusabe. Ndi ajja baleko. Bino babitundako. Aso tubuzaako Olinamu ku ssente maama? Siise na ssente. Ira kasaguti kabulese eri obusawo. Obusawo ko tubulese nga tumenya bbula. Banatuwola. Kati babisala batya? Kale simanyi nange. N'okisalaasala ng'asala kibiriŋŋanya? Kiranga biriŋŋanya banatuwola. Kuno bakuyita kunoonya bbula yani. Kano sike kagundi akatawuni. Tunoonya bbula yani mukama. Bbula mwana wattu walazewa bambi. Nashi. Era munashi. Naye twajja kwesalira musango nti wakoze ensobi bagamba omuntu ogezaako ky'okozeeko. Ekituufu kinumiriza. Ekyo kyera nekirumiriza naye. Tuliranga ate oba ekituufu oba okozeeko ky'okozeeko. Tuliranga nze nakyemalira. Aana kambuza mami onaakomawo. Wabula yakubuuzizza omwana oyo n'ennaku nze bannange. Wakati kaliwa. Yefe munnange. Nga tulabe saba olaba tufaanana ab'ebijambiya.
ate oba kati lwaki totugaye nti mugula ku buteeteeyi ano munange njagala n'obuteeteeyi ovaoja kutugala nti tugula ku buteeteeyi ate oga tuli babijambiya sebu tagala kumanya mbu ab'ebijambiya bwetufaanana naye bannange tunoonya bbuula tuli babijambiya bambi anaatusonyiwa tukubira obwereere atutuuleeko owa bannange tunoonyeza bbuula wabula wansi w'enjuba koye ano waddugala naye asa sabuni tumwekolera sabuni fe tukola ki tukola liquid soap tukola bar soap tukola ne shampoo shower gel ina kati mbiri ziddugala tugende naye tugeze tubyekolera shower gel inkiripu byonna bingi kati tutuuka mbikola ne guni ne sunscreen green sunscreen tugeramu nga n'omusana yakugira madanya gye mugende kati tutandise omwekolera annange kaakati maama bula tomugjeewo olowooza mpuliranga tulamusizza nnyabo kaakati zino essaawa oziraba essaawa ziba zakuyiriba zino era okumufuna kiba kizibu nigikubadde musanasana yandibadde nga akumyoka omudde oba yagamba kati jjukira engeri gyakimira abantu amazzi ntuzisa baba bakola babagala naye n'ekiro teyabaddewo nemisana nga ngenda mu nnimiro nayiseewo saamulabye okomawo naawe ng'akimanyi tujja kumusanga kani kawungeezi kubanga sisobola kuba nga paka nakati tenakola ki kanyina ekirooto kye nnakoze eki naye kisa kikyo kyemanyi nti tulina okuba n'essuubi tube n'essuubi naye ekiro kye nalose oba nkyogere aba nayogera baati banagamba ndi mulogo ataani naloose ansaza omwana gagalamidde bw'ati yeegolodde kati mukwegolola ajuka nadepisewo ekiro era nepitako ku makya nabo banamusanga kati omwana omulenzi omukwegolola bw'ati ngenda omukubeerakeberako omukwatako omanyi omuntu afudde waabeera nga mukalu wajjo omuntu wabeera ng'afunye wallahi omuntu wabeera ng'afudde omanyi sometimes batugamba dreams come true omwana naloose nga namusaza yeegolodde bw'ati ng'agudde ng'ali mu kapule kokka kati ng'amagulu yeegolodde bw'ati naye nga nagiza omukwatako bwenti ku mukono ategusetuka nga yeegolodde bw'ati nga aguba agolodde obugolozi kuba yabadde bw'ati nga yebase bw'ati ngeri obufu waabeera omukwatako bw'ati ng'omukono gukaluba ng'akaluba nga yakazi olwogamba nti yakazi wati wenaloose wangi maama naloose ebbula ng'afudde wenaze nemukwatako bwenti tagenda kufa nze manyi ebyo ebimu mbiwakanya nedda omu atajja kufa yakoze atajja kufa kisemulaba agenda kulabika tetugwamu ssuubi nekya lunaku ne luli lunaku tetugwamu ssuubi tujja munoonya nge wuli oliba nembutaanutaano n'amasuuka naye bannaaye kiba ki taanutaano mbw amasuuka asobola okuza amasuuka gekubye ettaano anti aba alimba bwakutuukako nga gangumu kitundu ebiri kitundu mpozi nga busuukasuuka buno bategerekeka naye simanyi bakinyinamu bakiyita batya oba kiyongobero oba kiki nkirinamu oli mulwadde biveeko ebintu ebyo mulwadde newulira bubi tujja mulaba omwana I don't feel okay kale ngamba singa oyo omwana oba singa namala gamutwala nemuteekawa kale nasituse leero bali wakujja ku Mmande neŋŋamba naye owange nze nkolimira buli muntu abunyabunya omwana wa munne lwakuba nti batamanye nti ate babeera bapevingira baana baabwe wrong way kubanga oba gwe omukulu gwatambula gogenda okola kya pevingawo eri abaana bo kati it depends on how you pave it ekkuba olikola obasulyamu ebijambiyo basulyamu ebikwaso basulyamu ebintu ebisala oba olikola ng'olirongoosa buli mwalagala kutambuyisa mukati olaba tetugega ntusalire musango bazadde bali abaafa naye n'abenganda nabo batusobera abenganda gwe omuntu wafe abakoze musango andedda bali tetwasalya musango abaafa abaafa bawummula mirembe tubaleke naye ate abaasigalawo mulimu Mariamu nammwe lwaki mba muyisayo muti abaana obubi odde mulimu Mariamu nammwe
Lwaki mba mukimisa abaana amazzi? Omwana mu bantu kano kuzimba omu kwatu ng'ayagala agenda asitula amazzi. Lwaki otuuka ku eryessa? Kati kati munange buli muntu aba takola ki? Aba tayagala kamera. Muganda wange kulamusiza taata. Enkuba negenda kutonnya kaakati. Waliwo kana akavubuka akati okukima kuno kukyala amazzi. Oli wakuno kukyalo? Mbeera kuno kinyama. Mbeera kuno kukyalo. Kaakati waliwo akavubuka akati okukima kuno amazzi ka Brian okamanyi? Nkamanyi akakima amazzi eri waggulu. Wakatulabiddeko taata? Nakalabyeko ejjo mu tawuni naye badde bakakubye bubi nnyo naye sinaddamu kalaba nakabyeko mu tawuni eyo waggulu. Ng'akoze eki? Simanyi nange badde akoze naye badde bamukubye bubi nnyo kati simanyi gyali. Kati osobola okukasanga nga tugenzeeyo? Abula sijja kulimba simanyi kati sawa zino. Benge gye badde bamukubyemu gye badde bamukubye. Katawuni kali saidi ki? Mwambukire eno Katawuni kali saidi zeno. Situwa kwambuka tulagenda bwe tutiye. Tuyanza taata. Kale sebo tuyanze ge bantu webale. Omwana oyo mubbi wala odde fana kyana kyabbye. Abula simanyi. Kuba mbadde mulaba nga akima bukimi mazzi. Nenga tubulira akoti yabbye. Nti oba yabbye nti bayakubye omuntu. Tawulirangako. Sikiwulirangako. Kuba kesi nagyowulidde eggulu baba. Kati bamukubidde ki? Aye sijja kulimba simanyi. Tuyanza taata. Obalire ddala naye. Kale sebo beera bulungi bambi. Tuyinza tandikira wa? N'enkuba yino kati eri mu kutonnya. Wabula enkuba eraze n'okutonnya. Enkuba mu kutonnya, bw'ogenda okusekana ng'omukazi akimisa abaana ba banne amazzi. Embu bayiwirire nga kali akaana ke batumanga ekiro ku luzzi. Kye kugamba. Bannange. Naye abakazi. Abakazi tebandikoze bintu ng'ebyo kubanga mbuza lwaki. Kubanga babazadde. Tebandikoze bintu ng'ebyo kuba bazadde. Banenzukira story y'omwana naye bannaayi ku mazzi nno ekiro adduka. Matumbi egenda okuba ffe. Ngenda kuba ffe yo. Tujja kwegama muziri ennyumba Brian naye zagenda ne bakabwa emisana. Tujja kwegama mu bifulukwa bya Brian. Netukole Kati nga soko. Ate abantu tuzera tutuya n'okujja najja. Nga naye enkuba nengera mu kyabadde. Bubi nnyo. Kakoze eki? Ate bannange kyo kintiisizaamu. Kati bwe bamukwete n'alagawa. Ekyo kye naloose. Bannange. Bwe bamukubye n'alagawa kikyo nno kibuuzo kirya. Gwe. Nga tusembye n'amawulire amabi. Obanzi bwe yensuusu oti nange bankubeko kaabukufu. Ne banajjoganyiza okudduka. Olaba Brian atakola musango naye bamukubye ekima mazzi ge. Tumanyi ensonga kwe bamukuze tujja gitegeera. Ate Mukama Rehedo yamuvuga nti mubuuza ekituufu. Nakitugamba yamulabyeko kimizi yamulabyeko. Kujja kitegeera ekituufu. Ekyebuuzo bagenda kajja wa? Nane enkuba nayo ereese ebizibu bannaki. Era bozi bagamba batya Abaganda. Ebizibu tebimanya nnyumba oba embi. sibitegeera. Ekuba omunaku tekya. Tekya. Tugenda kutandikira wa? Mutuwa ku nkwakyo. Ate nga mugenda ate muleka muleete. Bannaki. Eno wali enkwakyo. Kati mama mazima nda oli mukusaba nkwakyo. Nsaba nkwakyo. Mpula nina stress. Oweneka. Baby. Namulabi. Baby. Kati wano yomulaba. Ngejja fana munenkula ye. Azobanga mama we atali ku mama we. Kuba omulaba ina mutta kuba kati bikiba ina ne mukamwa. Omwana alabise bubi nnyo. Tubalamusiza bassebo. Gye balekeeyo. Kale. Muvalia ku nkwakyo si yalete ennaku. Asajja bangala kubanga bogera bulungi tubabuze ku bbula. Abasajja. Tuyidize. Tugende. Tugende kuba n'enkuba niyo naye ebanze okutuuka. Kyo tukubira bwereere. Kiba kintu kisinga kuluma kuba alisinga bene bbula. Singa tumulabye naye bannange. Bana bali enkwakyo bakifunamu ki? Ebitabo byannemu otegeera kuba si mmere nti ekkusa gulinga mwenge kyova n'omwenge sikodagana bintu bituba mwenge. Kuba kati si mmere naye sikuwona ku bisaanyi bannange.
kuba nange nakulengedde gulonga kikuli mu nviiri munnange kika kivyo mu nviiri mama gwe kankubulire kati ekyo kintu okiraba si mmere ndi ekkusa si ki enkwakyo ngati neebuuza oba bavaga kubeera hyper kubanga nagirabye naye gwe nabuuza lwaki onywa omwenge nangamba nja kubeera hyper bannange sibitegeera tegagala kubeera hyper kati nafunamu ki kati nkugambe ki maama kyokka zizina n'engoye zikya amanzi ate biki ebikuwona iwe nange omwana olabe wano weyeebaka nkwano jangu ogirabe maama enkima yiyo girengera gisika ogirabe yiya ogiraba yiyo ogirabye ddiya yiya yiri kale nomno mwabeera mbeeramu agakima bannange gikwate wabula yiri bali jangu wano mundu ogirengera wali wetambula ojja kugiraba yingira wali mundu ogirengera kulaba okutambula kulaba yiyekka ogiraba okiraba nakamugo akaeryebo kati ebintu byo mutasanga nga biri mugundi gwe tasanga ebintu nga birimu ebiwuka kyetakula okiraba kinnakabugo kam kati hama wagisanga gamba kamya agala nnyo ebisolosolo ebyo agala zikapa embwa girekere emirembe bagenda wali ekikwata genda kudduka genda wali genda ekikwata ebintu byakusaba bikyaliwo iyo ogiraba tekubuukira banga agikuba yiya wansi ogiraba ekyawo kikka tekikulumba nekikubuukira kitudde yantugende naye kati kambuuza enkima neziruma enkima bangamba mpozi nga ogikoze otya if you attack it can also attack you naye mukwano nze bangamba tesi bakazi mbuno lwaki nze bangamba tesi bakazi era so gigoba nesigala nga ekutunuulidde nga tevuddeewo ate okwata amayinja anti awo kati ndowooza we sookola nayo ka self defense anti jjukira zirina hands nazo ziringa abantu bw'ogikuba nga naye kuba gamba wallahi nze kasitaba nga nti ekya bakazi banaye nzitya sorry nkubuulire ddala omutima gunnuma olwo kintu kyokola kulya nafuye n'ogamba ennaku zino zonna ndi munafu oba ndi mulwadde tetusobola kuddayo nti tuddeyo kyafana kuyiba enkuba yineze siri musawo wammwe bula yanzituseeko siri musawo wammwe era bagamba ebyenaku bisekera nze pesa nagaseka nsaga muntu atulugunya by the way mwana watukira kuyo street bagobye bakutte ono tuvuddewo kati basibule badiya sima tunako mawudi ku mwana ono tujja kudamu okusula ku mukeesi naye tukiyita mpulira bubi mena mutwe gunnumye ekintu kyogenda olatakifuna naye sigenda kufa kati nti bulyabubiregagamba naye awo kitakya tujja kukola ki kudda naye mu mbeera bwe tujja genda kuba kuwola kujja kutuwagirako tusigaye tuli banyondo girimu nyondo media nyondo experts n'ebirala bijja tutulukumbi kola nenyondo gundi airport pick up byonna tujja kubikola tujja kubikola byonna tetufuka mulungi omu tujja kubikola bo nga bafuka baba mulungi omu tujja kubikola akabambi on a serious note kiriwa tutandika bintu byo
tewali munnaye tewali bannange zino ebizo mama naawe Zirige. yizibala gekisaayi ate wesagala seka naye nange ety ekisaanyi ntambula bwenzisaako eno bwenti mumaaso sagala zikole ki Ye tusupporting bannange. bane abaana mujje musome essomero twalitandise essomero twaliguddewo mujje muyiga ebizigo My heart is mujje muyiga paining. okukola sabbuuni mujje muyiga okukola buli kimu beezayo mujje mukole muleme kubeera ng'oli omuwalaani oli owa kapayaani ebyo simanyanga nze nange ate simanyanga nali nkola ate simanya biki abakazi okutwa kwerya essambu ate kuba nfunye omusajja omugagga kangende mbuuke n'oyo jangu mwekolere ssente zammwe kola ebizigo byo kola sabbuuni tatandikawo genda mukyalo tandikawo ka bizinesi kongo kintu kikiri mu mutwe okigenda mu mutwe ate ne mama wano asiiba abagamba ne bw'okola tolina ssente zitandika bo bajja kusooka bakuwa omulimu okole Ononyeka capital. asiba Siwa bei nnyo. kitegeera bambi mujje musome kale twegayiridde Tofukamira mwana wange. era sifukamidde mbiresse naye Kubanga kiyamba bo. era of course kiyamba bo sokolindeko bwe bayiga ebizigo ate gwe gwafunamu Nze mbimanyi obikola. gwe abafunamu And I am eating my clean money. Because what I do mujje is muyiga real. ebizigo mujje mugule ettaka tubakoowodde ekimala Basiibule. natukoowodde Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu Amanya gange yenze Nyondo Rosette. Amanya ze Nyondo Whitney. Gankola ne Nyondo Gleam. Tuli wano ku Nyondo Gleam Beauty Sport. Nga twagala okubanjulira products zonna ze tuleese. Tulina ekizigo kyaffe kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde. Kizigo kirungi nnyo kya nakyo naye n'abaagala okolamu ka brightening tukikola. Tulina products ez'abakyala, ez'abaami, ewamu n'abaana. Products zonna zemulaba wano eno za Nyondo Gleam. Tulina ne bedroom products gamba nga tightener, pulling, eddagala infections, water, appetite, penis enlargement. Tulina manpower n'abakyala abaagala okuba nga ate mukola ku hips, mwagala okuba nga mukendeeza embuto. Tulina beauty spots eza Nyondo Gleam ez'enjawulo, Enyanama ne wano ekisozi. Mu UAE tusangibwa Dubai ne Sharjah nayo tulinayo branch. Mwana watu gwe abatasobodde kujja kutusenkana we tubeera tuli tusobola okuba nga ate tukuweereza byonna gy'obeera